Ku Transmedia ewamu ne Spotlight ko kyali tukwebaza nnyo olwakadde k'otutaddemu ne ssente z'otutaddemu okubanga okyatwekumirako okoze kyatendo nnyo era tusaba Mukama Katonda akwongere era akuwe by'osinga okwetaaga mu bulamu bw'ensi. Olunaku olwaleero tuli wano ku kifo ekyenjawulo ky'ogenda okubanga olabako kirungi nnyini ddala. Kirimu ebyenjawulo biyitirivu nga bwogenda kubanga obiwulira ate obitegeere ate obyagale. Neusi Kyomuhendo nga bulijjo ku Transmedia ewamu ne Spotlight. Munzikirize ngwentambudde naye olwaleero mu kitundu ekyokubiri ekyatukyogereko ku Transmedia ewamu ne Spotlight yeyanjule ate tweyongereyo. Amanya retired ASP Okodos nali nkola nga mukwanaganya muntu wa bulijjo ne police naye nawumula 2023 mwezi gw'omunaana nga 28. Tukwaniriza ku Spotlight ewamu ne Transmedia era ffe baani okubanga tukuyina mu kifo kino tuweereddwa omukisa era tuula okalire owulirize bye tukuleetedde olwaleero naye nkujjukiza nti tuli ku kifo kya Merina Country Villas Wanenkowe. Bw'obanga oyina birthday oyina omukolo oyina baby shower gireete wano mu kifo ekirungi kyolaba wano akawo kayitirivu kalungi nnyo nnyini ddala. Omwana we weyagala omuteeka wali mu lyato babeere nga bamuvugako osobola oleetako omukyalawo mu kifo kino. Eno oba onyumya ne mukyalawo walinga omwana bamuvugako mu lyato bwe bamutambuzaako bamulambuze ku nnimiro. Omwana abakulidde mu kibuga tebamanyi nnimiro tamanyi ttooke balijjawa tamanyi enkoko gye muli ewaka bagirunda batatagirabangako nga nnamu. Please tukusabye leeta omwana wo leeta famire yo leeta mikwano gyo n'ab'eŋŋanda balete mu kifo nga kino basobole okubanga banyumirwa. Bali wano basangibwa wano Enkoowe Wakiso emabega wa Wakiso Muslim Secondary School. Sebo olwaleero tuli mu kifo kino ekirungi nga bw'okiraba naye tukwaniza era tukwebaza nnyo olwakadde k'otuwadde. Munnanga abasinga osobola omukubira n'essimu n'agaana n'ogikwata naye erabanga wa kitalo nnyo wa kitiibwa nnyo tasobola na kutuula na muntu wa bulijjo okwogerako naye naffe tukwebazizza olwakadde k'otuwadde. So nga tetwonoonye budde sebo twagala omuntu wa bulijjo ategeere ekigambo omukwanaganya obanga bw'ogambye waliko wawumula kati kyeki oba kirina makulu ki ate omukwanaganya oba CLO abeera akola ki oba yaani. Webale nnyo nsooka kwaniriza buli omu atulaba. Merina oba okwata ogenda Kakiri otuuka awo n'olaba Wakiso Muslim okyamirawo n'ojja kifo kirungi kyoyagala kyokola mulimu akawewo akalungi biki bikira. Nsanyuse nnyo okubeera mu kifo kino kubanga mpulira nga ndi bulungi nnyo. Kati kyenjagala okutegeeza nti omukulu waffe oyo gye bayita Kaihura Edward yali omusajja omulungi nnyo the IGP yasooka obulungi. Ye yaleeta kino okujjawo wali mayumba 10 n'aleetawo community n'ateekawo CLO era yakola kintu kirungi ennyo kubanga abantu baali tebamanyi poliisi nti y'abantu. So n'alondamuko ba CLOs kugenda nga aboogera buli wantu. So poliisi gye bayita CLO department yeyo yeekolagana n'omuntu wa bulijjo naddala villages era usiro omulungi otuuka mu villages mu byalo notoka nobasomesa nti bannange obeeranga n'ekiti olopotinga wano obeerawo ekiti okola ate wokyogera boti abantu tebabimanyi nti bw'aba ayina oba obukimuluma ne ku poliisi olusa atyayo naye mbasaba nti buli bw'otuuka ku poliisi okobuuza siro aliwa singa oba nga toteekangayo kubanga bw'omubuulirako siro alina obuyinza okugenda n'ayogera n'oli awaabye ku poliisi nono gyawabidde n'abakanyisa abeera mukwana abakwanaganya abantu babiri alina omusango nono yakoze basobezza kati nga ye ali presentinga police akugamba nti police yenzi nzize naye kati kulwaki gwe wabira munno nga kitwagala nti twagala nnyo ekyalo kibeera nga balina mpalana buli kiseera twagala
community free nga twagala nti abantu babeere baagala nenga ne Bible ekugamba yagalanga muliraanwa nga weeyagala wekka. Yes, so tutwagala nnyo ensasaage mu kitundu tubola abantu bateekawo kigambo CLO department ekola bulungi nnyo kwanaganya abantu abo ba bulijjo ne poliisi. Kati ekitegeeza CLO asobola okutambula n'agenda mu kyalo. Tugeze oba na chairinga nga meeting ngezo nakola atya abantu okutegeera ekitambula mu poliisi. Asooka kubuulira chairman w'ekitundu nagamba chairman ndi kujja mu kitundu kyonna ku Weruti ndinayo ono noono njagala Weruti. Kati oyinza okusalawo otuzanga family oba n'otuzanga ekyalo. Singa omusango gukwatagana ne family otuuza family ononya vice president vice chairman kubanga yakwatagana ebintu bya family. Yes. Kakati obanga kyalo kuliko obubbi bungi oyo CLO ali kujja namutuuza meeting ne mujja ne mukaba tukole tutyo okukola bino wano n'agamba chairman w'ekiti buli muntu n'ayogera kikye. So CLO alina obuyinza okukola ki alina obuyinza okubakanyisa ne mukola nti kale tukolewo security committee wetuti ono wakuba endulu munno naye muliraanwawe okugendangayo n'omulabako essimu banaye buli muntu ayagale muliraanwawe mumugyeko essimu kubanga ayinza okufuna ekizibu n'otamukubira essimu mufuje okubira poliisi so okubireko muliraanwawe. Zino ennaku abantu nga tebakyakwatagana. Anti kyenkugamba nti mulimu gwa CLO okujja kukwataganyiza abantu abo. Tukyobola abantu ajja na chairman ne batuuze village ne bagamba tukoleko village committees oba security committees noyabula muntu zone eno amaka gano zone eno yetu kyati chairman nga ya controlling village yonna. Kaisa no CLO n'ababuulira ebyo n'abawa buli contact buli kintu kijja kusoboka era mujja kwagala poliisi. Kati waliyo abagamba nti ennamba ezo ze muba wadde oluusi bazikubako tezikwatibwa ate oba oluusi tezibeerako. Ekintu ekyo kiri kitya? Bannange zibeerako buli lunaku naye olw'okuba nti bo balowooza nti poliisi ebeera okubeera ku kitundu kimu. Omupoliisi omu ayinza okukola ku bantu nga 8 buli lunaku. Si buli lunaku nti bantu 8 kuba enamba ya poliisi ntono nnyo ku population. Yes. So oyinza okubeera nakizibu ate n'omulala nga bali eri ate n'olowooza nti kulaki baganye okujja kyova olaba nti bayomba nnyo emotoka eruddewo okujja nedda tolowooza oti eruddewo olw'okuba nti ki tibagadde okulwa bagadde balina ekizibu ekirala oba balina gye babadde. Yes, tulina buli wantu ekiro n'olaba abapoliisi abo tubeebaka Chobola bagabulamu nti bano bakola misana bano bakola bikiro. Kati for example nga tunagamba nti waliwo ekizimbe ekikutto omuliro naye ate poliisi eruddewo ate nga ali kuwalala ekola kweri waliwo pikipiki ekute nayo omuliro ate eribagiyise ng'eriyo naye kati bakubira balowooza nga baluddewo okujja ate tubawulisa nsonga y'abali banyiiga bunyiizi. Chobola twagala nnyo population. Fefa abantu ba bulijjo tujja kulowooza munnange mbadde muganya okujja. Exactly kibagamba naye nga abo banyonyola oluvannyuma bategeera mangu. Ekirungi kati chobola bantu nkugambye nti CLO omulungi ate okugenda buli kyalo n'asomesa abantu. Yes. Twogeddeko nkulabyeko mu bifo eby'enjawulo mu bantu nga bangi era nga bw'oyogedde mutambula mu bantu ne mwogera n'abantu naye olowooza oba gwenga gwe eyaliko mu kifo bw'ekiti ekinene ate ng'oli musirikale ng'ate oli mu kitongole ky'abakuumaddembe tulabyeko abasirikale abatalina mpisa oba abasiiwuusa empisa gwe we wali mu department gye walimu ekintu bwekito wakikwata otya oba wakihandolinga otya okubeera ng'oli wakati n'abantu naye nosigala ng'ate oli mukwano gwabwe wakikolanga otya oba magezi kigowa bana abaliwo kati nabo basobola okutambulanga gwe bagenda okuwumula nga nabo bakyayagalwanga nawe wagenda okuwumula nga bakyakola ki nga bakyakwagala. Era bulijjo mbagamba nti bannange omuntu bw'obanga oli mupoliisi bakola mu uniform tekitegeeza nti toli muntu. Oli musirikale but oli mwana wa gundi. Bw'ojja mu uniform eyo ofaanagana n'oli. Oli nganze kati. Exactly. Kakati abantu abo gy'olaba buli muntu alina omugaso. So olaba nti boti nga naye ekirungi batutraininga kati buli bwe bakutraininga bwe bato ogendanga ng'okyusa empisa buli w'okula mu maddaala. Buli ddaala lyekwongerako. Likwongerako obuvunaanyizibwa bw'otyo. Naye nga abapoliisi abasinga obungi balungi nnyo
era nze mbaagala nnyo ennaku zino kubanga basinga obungi kati bakyusa empisa naye ng'omulimu gwa mupoliisi yena kuyigiriza muntu buli lunaku kutuuka okubayigiriza oba osanze babiri oba omubuulirako kano nokuleetinga friends nakuze naye kulaki nakubuza ekibuzo nti beera feel free nakubula nti gwe n'omugamba nti nze bba wange oyo nedda musiru nnyo akomawo kiruweje kati omupoliisi omulungi agamba nedda ufumbo bubeera bwe buti naye okendeezaamu naawe eddalu naawe likendeeza oli muyite mpolampola kyebakola so togeza nnyo okwefuula nti toyagala kubuuliriza ebibuuzo bino emulimu gwa poliisi kubasomesa buli lunaku tusomesa nga wolaba buli mupoliisi buli kumande babeera ne parade kuyigiriza nti gwe nga uniform tuwagolodde ate nga musajja mukulu so naafe we tukola mu public buli wosanga abatamiivu yogerako nabo wosanga bali babuuzeeko ogende nti ofisa webala okutubuuzaako tinjagadde okubabuuzaako just like that then you create friendship naye wobayitako buyisimu olwokuba oli mupoliisi awo naye nga basinga obunyi kati bayize abakulu naddala bakulembeze bayize oba batamiivu yogera nabo oba babbi ogamba naye munange tuddangamu okuba bajja kukuutira bwereere neddanze tulapye nezigula kibakuloopye anti kakati woba oyogera bwotyo ate waliwo okubeera nga nze omuntu wa bulijjo tugeze police station eri mu kifo mwembeera wano nenfuuka nnyo ate n'ofuuka nnyo wa mukwano gyendi nekituuka ekiseera nga nze ne bwe mba nkoze omusango oli mukwano gwange oyinza obutanvunaana abantu abaliranye poliisi awo bakale babafudde nnyo ba mikwano nnyo ate ekintu ekijja oba nekiyingira professional ey'obusirikale ey'obukuumaddembe nosala nga ate enono gye walitambuliddeko ogivuddeko olw'okuba oli mukwano gwo ekintu ekyo mukihandolinga mutya ate kati nakugambye nti bw'obeera nga oli mupoliisi omutendeke omulungi ate oli mukwano gwo gezaako nnyo obakanyise oli muyite noono muyite mukonvisinge bulungi omanye nti kino kiri naye toddangamu okukola kino basomese bulungi buli muntu ategeere munne baddemu omukwano nga bwe gwali naye togeza kyova olaba nti n'obufumbo kati tosobola kusiba musajja bulwokuba yakubya omukazi oba obyonoonye yogerako n'omukyala mubuuze yeka nga omwami taliiwo n'omwami naye yogerako naye yeka ng'abaana tebaliiwo kubanga kati amaka gammwe togeza kuleeta enjawukana mu maka era kyova olaba poliisi abalungi tebakola ebyo kyova bateekawo department endala family and child protection unit CFPU abo omulimu gwa kukansolinga bakansalazi naye sikusobola bakusibye pozi nga ddala watemye oli munno ddala ngali bubu naye bwabanga muwakkiriza basooka kubakanyisa then mukola ki n'omanya byavudde era no CFPU oyo ajja kugenda paka ku nnyumba yammwe ne mutuula naye mu kisenge eyo yes ye mupoliisi ebenaku zino abalungi kati kyobala benaku zino abantu bali bulungi bagala ne poliisi boogera nabo bugwanga buli kiseera bamanyiganye tibatyanga poliisi yali yasooka ng'okulabako mupoliisi kyekyo kyembadde nkugamba nti edda luli bwe twalabanga ku poliisi kati nga tosobola wadde kuyimirira ku poliisi ne bwomulaba ng'ayita wali naye kati ofisa how are you nti yes okay ofisa nkoleta agwedde eno yes oda n'abatrafiki nabo wavuga motoka ayimiriza poliisi naye batandise oba kiki atuuka okay genda oluusi n'aswala n'agamba kale abadde alowooza agenda kumuwa ssente naye ng'oli amugambe genda n'aswala kubanga abadde nekigendo kiraga nti kati olwatulafika amuyimiriza ayagala ssente naye okutuuka nti nani eriwa nti n'asomako gundi ye just ayagala kumanya ekibuga kyo kiyimiridde kitya oba kuliko bateeseko buli kintu nti yes go nga tamuwadde wadde kikumi eki naye n'aswala bano ababadde bagamba olaba kati baagala ssente kubanga buli watulafiki wayimiriza bwati nga bano abasabazi ate nka olaba abasajja bano n'essente kakati waliwo nze ntambulako mu takisi oli kondakita n'amuwa n'essente n'akwata driver nti atwala agamba sit tamuwa ssente akola bwatyo atugenda kakati essente babadde amuwadde zaki naye nga tawadde omusirikale ekitegeeza mwe mweteekamu ekintu ekintu kiri kyomusirikale buli wemulaba wali ayagala ssente no ne tuba nga ate tulina kirinyo ekyo mukigiremu ddala ayagala kiduka kyo kitereeza abantu bano gyotwala batuuka bulungi speedi nga nene kendeeza nga mukutomanya omuntu ayinza okusala bwati only that to protect your life naye bwe balowooza bali abagala ssente buli kiseera kwata 2,000 zino naye ng'atuuka babeera wano kondakita yamuweereza nga tuli mu takisi amuweereza
2,000 zizo muwe kakali watuuka wale ogamba you sit n'aswala n'agamba okay I've read you go so ne baswala weba so poliisi agala nnyo mulowooze nti poliisi buli webeera nti agala sente corruption no corruption mu musinga okola corruption which is wrong kyovola bakyusamu kati corruption kati bakyajinga abantu aba gwowadde n'oli alisiivinze mwenaaba you go to court era singa wa traffic njagala wa traffic omu lunaku lumu yeevueemu oli okumukamba bati amukwatirewo n'ekizibiti kye bagende mu kooti ojja kulaba nti bannange naye nga kiza no offense abapoliisi abo mirundi mingi abalala tebakwatako wadde 10 ekyo batono nnyo ate nze omuntu wa bulijjo nze muli wanguzi ennyo omubi ennyo ofuuse mubi nkugambe traffic ekola bweti nga conductor pesa kompezo nga drive omanyize entambulira mu nyo ne twamanyi nti oluusi ne otambula nga civilian naswala nga tamuwadde wadde 10 ng'oli amugambe sit gwetuula teekako indicator teekako gundi basi you go nga tamugyeko wadde 10 nkujjukiza nti tuli ku Merina Country Villas wane Nkowe teweerabira nti olina okuleetawo omwagalwawo olina okuleetawo ow'omukwano ab'eŋŋanda abaana bo baleete basobole okuba nga banyumirwa ekifo nga kino era wenjogerera eryato ndaba baliyoyo tessawa yonna mugenda tulaba nga batuvugamu teweerabira n'okutwala omwana wo ku Mountain of God wali eruweero abasajja basomesa abaana va ku musajja yatandika essomero nga bishop essomero liri ku musingi gwa Katonda abaana kyabasomesa akitegeera kuba ye mwennyini omanyi nga bw'onoofumba emmere nga naawe kayinto saagirya noba ng'olina hotel naye ate n'ogenda n'olya mu hoteli ya neighbor ekitegeeza gwe ky'oba ofumba oba tokyekakasa so omusajja oli nenkugamba nti ye mwennyini abaana be abasomeseza omwo ne bafuluma era ne bakomawo ne basomesa nawo ne bafuuka abasomesa mu ssomero lyerimu ekitegeeza nti byasomesa abaana b'abalala nabyo abyekakasa leeta omwana ku Mountain of God tojja kwejusa environment balina nungi nnyo ebizimbe bibamala okukamala abaana ebyokulya byabwe tebalya mu fridge tebalya kawunga buli kadde balina ku balanced diet kubanga omwana buli bwakyusa ku byendya n'obwongo babukyuka era babugenda nga buterera bulungi nnyo nnyini ddala ate teweerabira nti abaana bonna nga bwe baatuula omwaka oguwedde bonna baayita bulungi bonna teri yasigala mu kibiina era bagenda ku mutendera oguddako leeta omwana ku Mountain of God togenda kwejjusa afande ebiseera ebyo muwabeereranga nga oli ku mirimu gyo egy'obutongole kati gyo takyaliko kusoomozebwa ki kwe wasanga nga kati bwoba otambula wejjusa n'ogamba kati singa nkyaliyo kino naalibadde nkikola bwe kiti okusomozebwa tebulayo naye nze ebiseera bingi nali maze okwetegereza embeera y'abantu ng'amanya bumanyi nti wano weewati okujjako nti oluusi ngaffe mu gavumenti bayinza okuwa nti bakuwa amafuta buli wiiki oba buli mwezi bayinza okuwa myezi amafuta nibakuwa gwa mwezi mulamba akati n'okozesa mu pikipiki negagwawo ate tosobola kuddayo nti mumpa amafuta olina okukozesa gago so weeyiiya n'okola oti ate tosobola kusaba oli nti mupeereza amafuta njijje gyolaga era n'oteekamu ebirowoozo ekyo buli musirikale yenna muweteekamu ekirowoozo nti mpa amafuta njijje oba okoze ekintu ekyo era oba olidde enguzi kinguzi naye obeera toli professional olaze nti abapoliisi ate temulina kati tomulaga nnyo nti sirina mafuta gwegenda yoli mwenyini ajja kusiima akole ki akuwe yes buli wooteekamu ekintu ekyo obulira bubi n'omulimu gukulema naye gwe weeteekemu nti bampise kaŋŋende kati oli mwenyini agamba nafande ninayoko transport ndogamba ti nga zino sente ntono kwata kyakuwadde oba 10 oba 200 bakuwadde enkota ya ttooke kyakuwadde kyokwata mukama mwenyini yamanyi ku lwaki oze wano is the programmer naye balowooza bo program no buli musirikale yenna aliwo kyova olaba musirikale oli ali ayimirizanga emmotoka mu mazzi enkuba ng'etonya yes. walaba awo kikuyiraawo buli muntu yamusiima
Katonda yamusasula kubanga yali yewadde mu mutima gwogu nayimirira mu nkuba exactly nga teri osinta mugambye tuyubideya yetuma yekka yekogu so buli wokola omulimu ogwangwa weetesemu weeka ekintu kiri mulimu gukuwangala era naawe mu journalism oba oyagala kuwangala tobeera buli kiseera zisina twantwale oyina okugenda omulimu guba gukulemye ojja kumalako n'omwezi nga tolina accountability gy'okoze because you are not informed, you are not called. Buli muntu ali called by Katonda buli kintu kisoboka. Ekyo kyolimu. Mukama yakusasula buli kintu akuwa amagezi nti kola wano buti. Kasa n'obanga olina that calling from God. Okujjako nga baakuleta muntu omwana ono abeere muno. Bebo jola bafuna ebizibu. Abazadde abasomesa abaana n'agamba njagala obeere kino. Genda mu polisi. Kubanga tulina mirimu genda mu lwokuba wegenda kufa salary. No. Jangu as a calling from God. Genda nekyo kati abazadde abasomesa abaana n'omukako okubeera omusawo nga yo omwana ayagala kubeera poliisi wa poliisi. Omuzadde osomesezza omwana n'ogamba nze ndi teacher. Omwana njagala nawe obeere teacher agenda kusomera ekibaluwa kyo akikuteere wali. Addeyo agende mu gwayagala. Kaze nkunyumize nze banteekamu by force. I'm a grade 3 teacher from Kaliro Teachers College. Naye nasomesako term age. Nenyinga polisi ane certificate esateeka eri mu training naye saagala kubanga bali bandekayo nga instructor eri nasirika nenyisigaza nzeze gogu ne Katonda wange nero kuba ndi Katonda yalanjagalizawa wano kyobola bana yankwatako nensavinga bulungi buli kizibu nempitamu nembuka sirimu erakai from 93 nemala emyaka 9 years ngandi bude mbosomesa kakati bali enugu yabakwata nga batese nasoka kunteka mu bazungu nga banjagala buli kintu nga se nga n'omusala bampita bwisi nju kama sign of your salary by then twasign nga mu kitabu naye Katonda lokuba yampita nasoka nanteka mu kifo ekirungi ky'abazungu UNDP ensambya kati enugu nekwata abapolisi n'abala kula kinafu twatwala ko mu UNDP kati IGP ole yaliwo nalete kyozo netwa chuse bona tukoleki nga baloboza batuwa kibonerezo fu abala twali ne callings ni watutwale yaraka nga bantu 20 naye nkubulira amazima mukama yaba yakuyita ekyo kye yakuyitiramu buli kintu akukuma paka last oba kusoomozebwa yankuma nempita mu buzibu era kayu imagine musirimu nga yakatandika bwati 93 kati afanda awo wenyini ku sirimu yes tulabye nga abasirikale oba abakuuma ddembe bonna buli gye bamukyusa ne bamutwala tuwulira mbu bazaalazaala nnyo mu abakazi abali awo okumpi n'azaala muono naye afanda okusoomoozebwa kuno kwa kusoomoozebwa kw'amaanyi ate n'ekirala gw'oba ozaddemu naye aba afunye okusoomoozebwa nti tagenda kuddamu kukulaba omulese n'omwana wo omulese oluusi tamanyi na gy'obeera tamanyi wammwe talina gwamanyi weewammwe okusoomoozebwa okwo wakuyitamu otya era abalimu kati bawamagezi njagala okugamba nti that's God's calling buli wobeera ne Katonda wo ng'akwagaliza ekintu ekyo buli kintu ekijja okiweta ng'owayitibwa eri twasanga abawala bato batanga bakola ebiriri naye ekirungi Mukama yali ampadde nga mbeera ku station nga sivaawo kati yankuumirangawo nga sina obudde okukola ki obutambula nga ogaba mundu nokola programu aliwo abakola ekiro aliwo abakola emisana aliwo abajja emisana okutwala ogenda ku duty endala kati osobola kuva n'oleka amuraawo kati Mukama nankuumirawo era Mukama njagala mu nsi mutu simanyi kyenja kumuwa sirina kumwebaza bwebaza kyokka kuba nze ne mwebaza n'abaana bange abawala gye ndina tesonga kayambadde buno bukunamya obwamwe omulembe ki omulembe gye ndina okugulira simu buli atuuka musiniafo nga amuwa essimu eyo smart naye mukwambala bwenyini tasobola kwambala buno bwenkunama tebuliiyo sikweraga bayambala bino ebiwanvu teekamu n'empale zino buno tebalina kubalabako ku kitumbwe ebyo byakabina bwanyu mukabina olagaana akabina that's nonsense abantu balabaliyo wange nze Mukama yampa buwi era yanzaala olwokuba mama yatuzaala obwana bubiri oba tugambe afande Mukama ali yakuyita waliwo omuntu eyayitibwa naye ate okuyitibwa kwe nabanga oba takuwulira bulungi oba letugamba nti oli mu ddiini nnyo weekwasa nnyo Katonda afande wali musabi nnyo sikwekwasa Katonda wabula manya kigambo kimu nti Katonda waali
olaba nko omuntu agamba tugenda mutoyi gwe wegenda wekogo so naawe omutima gwo omanye nti mukama tesagala pastor omuwulizi oba archbishop oba sheeki oba imaamu akugambe nti yagala katonda no gwe wekogo manye singa si katonda osandibadde wano onomwebaza wadde oye weebaza omugamba mukama nkwebaza amina naye bw'obeera awo olinze olwokuba bagende bakulaba enti oli ku muzikiti oli ku kyaki ng'oyagala kusanyusa oli pastor oyagala kusanyusa mubuulizi oyagala kusanyusa seeka bintu biti nga ne ku mutima katonda taliko nkugambye ku kintu kyo kibeera wa ku mutima nakuwadde example waliwo akugamba tugenda mutoyi kati teri so kyekyo era ffe twali tumanyi nti n'abasirikale tebagendako na tulina n'abapasita tulina abapasita tulina abaimaamu baliwo bapoliisi awo yes gye bali abalungi ennyo n'ogamba ti yono omupoliisi ono nti yes naye nga bamanyi katonda ate omusanga n'enkola ye nga ddala ya katonda yennyini nga waba pasita nga wa mumaje ng'akwaniriza omumagye tulina abapasita baliyo abalungi naye ngaomulako maddowadde olwambaabapatongombulira abasirikale no si buli musirikale yenna no omuntu oyo oyagala kulaba abantu yabulangamu n'okola omukono gwe buuti zonna zenkana oba nedda but they are all fingers mukama alina ensonga lwaki yakulagira wano example nti ffena twenkana if you see this one then you will be a very reasonable person munsi tetwenkana n'ebirowoozo byonna biriwo ebiti omulabe waffe owaleero ku transmedia nga bwolaba so buli wobeera nolaba ati agenda Pastor Solomon asabisa bulungi nnyo kangende onoona budde bwo onoona budde ng'okyusiza muli ojja kufuna buli kintu olina osooka okukyusa omutima gwe kyusa mutima gube ojja kufuwangaala naye bakuba esasi lijja kuyita nati osigale ng'oli bagambe ti wawonye otya nganza abantu bambuuza naye gwe emyaka ezo no gyewamala mulaka emyaka 9 wawona otya siriimu ngira bwe mbadde nkubu kati maama wange yali alokosemu naye yali munywa sigala newalagi naye ninga maama abireke yo naye nga omuzadde nti ogamba nkompolampola tomufoosi nga ngeza kumukonvinsinga leero ebampa transfer era 2007 okugenda emoroto era nane ekalamujja naagamba omwana wange leero agenza okufa masasi kubanga yalina okukkiriza kwe kutono singa alina okukkiriza okunene yandigambye zera alina okukkiriza okunene nengamba nze antuuta era ajja kunjijjayo ate mukama n'akutwala omyawo nkugambe n'emundu ng'ogenda naye mutoyi bwoti olekerane oba ogenda waamu ogenda nayo n'ogikomyawo naye byonna mukama n'abikuyisa nkugambe yatutaasa nga wali oyo twagenda tuyita nga wali wansi we bridge wetuteeswe tuyita kuno kungulu netugenda wali twagenda abalala nga balinga wali olaba kamuli ako gye kali nga bawoli abali affe tuli wano mu nku tugenze mu kibira okuleeta nku nebagamba the warriors are there nengamba seka nti mujje go back nga tugendayo mu motoka yaffe yajja effanga tugirese ngeri ku luguudo nituwona amasasi ago olala twali nali nvaayo njijja kutuuka awo nga ngenda tuvaako abimu ndumba okutuuka ekotido motoka neva ku luguudo olwokuba amazzi gaali gasibye abawoli abayita wali nga balina n'ente ate nze n'emundu nengamba nkole ente neneekweka mabega wa mukazi omu nengamba mbiika leesu bwoti n'emundu nengiteeka wano bwenti era abayitayo baali balowooza abantu ba bulijjo nze nenge n'emundu yange namagazini ze 3 wano kifu n'empono ekyo kizibu so nzaano mukama yakuwa amagezi mukama yankuuma nze omulabi waffe owaleero ku transmedia bannange omwana wo togaana mutwala mu magye ng'olowooza agenda fiirayo kubanga ne bw'abeera waka asobola okukola ki asobola offa ajja kuwanuka ajja kuvaaliwa ku muti agwe wansi nga era tafudde essasi so omwana bw'aba akugaye njagala amagye mutwale mu magye omwana twazise eggulo yagenda ku white abadde akola sente gye miliyoni oba miliyoni 7 buli lunaku naye eggulo twamuziise yafa nga 29 Januari yafiira eyo naye kumujjayo taatayo yatuuyanye kati yayingira magye teyayingira magye naye yafudde lwaki ogamba tukuyingira mu ogenda kufa forward okufa katonda mwenyini yakola buli muntu alina kalenda ye don't think oli above the good wade weesiba ki wade ki kalenda yo bw'oba etuuse bweti
aka kamyufu ajja ge bazingako webati you don't jump genda toyagala wadde wano ovaawo n'otuula wali n'ogenda nogamba ye abadde ki naye nga tabadde mu magye kalenda ye nga tali mu magye tali mu poliisi tali mu prison why do you refuse about nze singiza omwana wange omagye agenda kufiire forward katonda ye amanyi nti ayinza okuyitira awo n'ataasa abantu abalala gwolowooza omwana we batagenze mu magye abamagye bonna bakula emirembe gigenda giggwawo babano bawumudde enkyani agenda okubeera omukuumi w'eddembe mu ggwanga lyaffe Uganda kubanga tolyagaliza omwana muleke agenda akole kyayagala kubanga okufa tekuli mu magye kwokka bangi bagenzeko mu magye naye ne bakomawo ng'ate balamu ate ne basaba mwe be baleka ku kyalo nga mwafa naye temufudde magye temufudde mundu na masasi please abana mubatwaleko mu magye gwe wenna abadde n'ekibuuzo ekigamba nti abamagye no kijeewo afande tubadde tukyayogerako omuntu wa wansi ewamu ne poliisi omuntu wa wansi ono omuntu wa bulijjo bwe tujja ne tubabeeramu ennyo ne tubamanyi kale ne bafuuka nnyo ba mikwano gyaffe ne tubamanyiza amaaso olulinga tugambye nti walabiranga wali owa poliisi ne obanga tolina musango n'ogwa kava mwagenda ngokuwulira akagombe ka piki kati nga mu byalo eyo poliisi enonyani ne obanga tozizza musango wansi w'ekitanda naye zino ennaku osanga ngo afande omusanga ne mubbaala nga anywamu kale yeewaamu n'abatuuze ba bulijjo naye kino olowooza tekigenda kuleetako obuzzi bw'emisango okweyongera olw'okuba nti abantu ba bulijjo ffe tetukyabatya era omupoliisi yena gy'osanga mu bantu aba ataasa abantu aba bulijjo kubanga omuntu wa bulijjo aba akumanyiridde akugamba naye afande wamma nze wengeno nenkwana akawala ako ofuna chance nagamba naye akawala ako kalina emyaka emeka kati okwanako kawala ako nga kalina emyaka mitono bayinza okusiba defilement oba omupoliisi kati ali kukubuulira kwe oli mukwano gwe tojja kukikola ate naawe ojja kubuulirako omulala bwotyo sikikola afande yangambe bwatijukira mukwano gwange abapoliisi tibakiriza ebyo kati agenda naye ng'asaasaanya ebyo message ennungi mu bantu so ekirungi ennyo kasi bwolaba kyovolaba bateekawo community liaison officer babeera mu community tebabeera mu ofiisi ziri balina obeera mu community ne babbaala giyingire naye nga olina ky'onoonya era nze Christmas eno nayamba nnyo abayaaye bali awo ne mbagamba naye bw'otuusa ssaawa 3 genda waka onyuma osanga apoliisi bagambe tafande zanze ngenda waka tambula era abaana abo Katonda yanyamba Christmas tebabakwata kubanga tewaliiwo because they were my best friends nga balowooza ndi ngaabo siri ngaabo olw'okuba nti bya use it nze bwe mbagamba bawulira kyo kiyamba nnyo bw'obeera mu bantu abo obasasanya amawulire n'ogamba tokola kino era babikwata bulungi n'osanga ng'oli yamanyira police station eyo alinayo mikwano gyagamba nze ne bwenkola omusango eyo ku poliisi susulayo abalimba era okusulayo olw'okuba nti ye omupoliisi oli gy'omukwano gwo akola nnyo ekisoboka n'ayita oli akuwaabidde n'agamba nti sebu teesa ne munno tokola kino naye tekitegeeza nti obeera wakataawi nnyo olw'okuba poliisi sebu nyabo buli muntu andaba n'abapoliisi bali mu kkomera ebizira teri muntu atakola musango wadde oli mupoliisi okujjako pulezidenti yeko yetakola musango oba okujjako Katonda pulezidenti esaawa eno mu constitution oyo tali amusindikirako nti wakoze musango gundi